ebyasuubira bikyali biwanvu nnyo. Ne bw'oba oyagala okumuyamba obula w'obitandikira. Ne omanyi kitegeeza omusajja okusanga n'akuwasa ng'olina abaana bo nga mulimu n'abasikoseera n'abalabirira n'abakuza ne bukya ku makya ng'owunzise bubi naye bw'otyo. Ky'otegeeza kati teyalina busobozi bukwata mwana oyo mutwala mulungi. Embeera ku musango gwa Zuula buli kadakiika akayitawo ebintu byeyongera kubeera bibi. Maama Fina awaliriziddwa n'okulinnya ennyonyi okuva mu nsi gy'abaddaali akomewo waneeno alabe ensonga zino nga we zitambula. Mu mbeera y'emu Maama Fina ataddewo ne miliyoni za Uganda 10 cash nga zino ssente zigenda kupangisa amamotoka mu buli trading center agagenda okusomba abantu nga gabatwala ku kkooti ng'ennaku z'omwezi asatu hajira agenda okuleetebwa mu kkooti. Okwa n'emotoka mahali. Abaana abo omusajja n'akwebiriga naga nti akuwasidde n'akuteeka mu maka olaba gwera mawulire mu ngeri eno. What about you? Kati omusajja yeebuuza mukazi ki gwe ndifuna ne mukolera ebintu gye n'asi. Kati omwana ono gye yawaaba. Si ye yawaaba. Kati nini zino omwana bwe kiba nga kituufu. Omwana yeeta kinaako. Ase nkugambe nti akatanda kali waggulu okuggyako nga mwakozaako itimiti nga ngumu. Naye olwo era tekisoboka mpozi nga kyagwera nga wabweru. Bikyali bingi. Naye tuli mu sosayete y'amaka ag'abasajja okutandika okututya oba naffe abakazi okutandika okutya abasajja nti olwaleero okufumbirwa omuntu n'omu nga muli ku mikolo ntandika okwejjukanya biki ebinadda mu maaso. Baaliwo abagamba omukazi omukulu n'atewummuzako nedda mukwano. Omukyala afumbirwa mpaka ku myaka 6 mwejo. Era gwa mwina ng'olaba nti second hand amulina ng'olaba nti yadiba. Afumbirwa mpaka ku myaka 6-5 ng'akyakuba embaga. Ensi ekyalindiridde ensala y'omusango gwa Haji ne Hajati oba Haji yakabasanya omwana oba teyamukabasanya nze ndese drone mw'osobola okutambulira ng'ogenda mu kkooti okuwulira ensonga ezo ate ne nkuleetera n'ennuwa abasigaddewo kaakati wano osobola okuyimba abava e Butambala abalwanirira Haji wano n'oteekamu bahajati abalwanirira Hajati munnaabwe kaakati ate bo abaana mubaleke mabega kubanga zino ensonga z'abantu bakulu nze nabagani sigenda va mabega wa Hajati wadde abamumbuuza oli sigenda va mabega we. Teri mukazi ayagala bakwate mwana we. Teri mukazi ayinza kuvayo ng'omwana ali myaka 14 omuteeka ekikolimu mbu omusajja yamukwata. Never. Kati amatunga temuba kituufu kibadde mu ku poliisi. Hajat ng'akyali ne bbaawe taata wanisha beewola ssente mu banka. Bwe beewola ssente mu banka, banka ne bagisingira ebyapa. Bwe basinga ebyapa, essente ne ziremerera Haji taata wanisha okuzisasula. Zamulemerera okuzisasula. Bwe zimulemerera okuzisasula, Hajati n'azisasula nga ennyumba bagitaddeko ebigambo banka for sure. Nga banka egenda bitunda, omukazi n'asalawo asasule ebyapa, n'asalawo n'abirekayo. Bye mwali mugamba mbu Hajati yabba ebyapa, talina byaba byali yabba. Ebyapa n'abirekayo wa? Mugambe nti n'abirekayo mu banka gye yaleka ebyapa bye badde bagamba mbu Hajati yabba ebyapa. Naye abantu kye mubawa kibadde eri munda. Mmwe engeri gye mwagalamu kamera ne mugana okuwa abantu obujulizi nti Hajati kituufu yabba ebyapa. Hajati bannange omusango gw'ebyapa ogugwo agwejereza. N'ogwetuleera y'empiira ogugwo ajejereza. Hajati bw'anunula ennyumba nga banka egenda zitwala ne batuula ne bbaawe ne bateesa nti w'oliba ofunye ssente zange olimpa n'oggyayo ebyapa by'omu banka. Omusajja oyo ekyagaana n'atabijjaayo, essente ne zigaana. Kati we bamututte ku poliisi ate Hajati ye yeetutte. Nze bulijjo mbagamba nti lwaki Hajati wabanga yabba, lwaki temumukimamukanya poliisi y'ekibuye kunoonya? Poliisi y'ekibuye kunoonya, poliisi y'ekibuye kunoonya nga mubadde temumukimanga, nga asulawo yaawo asulawo nga temumukima, abadde yalinnya nnyonyi nga tali mu Uganda. Katonda w'abali ake n'abakenuzi bukya lumu amazima n'agajjayo. Twagala justice ani yakwata Nisha, tetwagala kumanya ani yabba. Naye buli kye mutadde ku mukazi
kijja kuzuuka mpola mpola. Bwaba yalina omusango asibibwe. Bwaba yawaliriza nga yawaliriza aji asibibwe. Lwaki yawaliriza aji? Naye kati twagala ani yakwatanisha. Gwe muba nga mumanye yakwatanisha mutuletere. Katulinde nga asatu omusango guli mu kkooti ogwo gw'ebyapa guwedde ajati. Ebyapa tabitundangako, ebyapa tabibangako, biri mu banka gye baali beewola ssente era bakubidde n'aba banka ne bababuuza nga kitufu ne babuuza aji kitufu wali weewola ssente yes naye nazeewola naye bye temubyogedde mu bantu kuba bibaswaza myogeddeko bano bya kitundu mbu aji alabye ebyapa abirabye wanga mwennyini abadde amanyi gye yabitereka nti yabyewolerako ssente eriyata manyi nti bwe weewola mu banka ssente banka n'ekwata ebyapa byo ebisigaza. Ebyapa biri mu banka bye babadde bagamba mbu ajati yabba biri mu banka bibanjibwa ajati bibanjibwa aji yewola sente mu banka mukazi watunala banga bagenda twala amaka nasalawo nanunula amaka ebyapa ne bisigala mu banka kati byo badowoza mbu omusajja yabba mbu omukazi yabba ebyapa kati saa zinowoza mbu omukazi yagenda nga sibitegedde banaki. Eriyo omukazi anobowa omusajja natategeera wagenze n'abaana. Omusajja n'afumbirwa mukazi n'afumbirwa amale emyaka egyo gyonna nga tomanyi mwana waalaze. Mbu omwana wange baamukwata nga sitegedde bani. Musajja gwe oli musajja mukulu oba mugezi va mu mawulire. Wetuulire wansi. Wandibadde obeera na sapooti ya mukazi wo mabega kumanya ani yakwata mwana wo. Kati ate gwe ali emabega mbu oyagala kwata mukazi wo mbu bakwata omwana we. Naye bannange ensi eno. Ensi eno. Sikirabanga kino eno. Omusajja wandivuddeyo n'ogamba njagala kumanya ani yakwata mwana wange. Gwavaayo n'ogamba mbu oyagala kukwata maama Nisha. Baakwata omwana wo nga tobitegedde. Waliwa taata? Waliwa? Wali olazeewa? Tewali mu ggwanga? Ajja tyabeera mu Amerika? Bannange. Amazima gajja kuvaayo tutegeere ani yakwata Nisha. Mudde ku mazima muve ku buyayi. Singa ebyo obudde bwe mwalanga mugenda ku poliisi mbu mukwata simanyi taata Nisha mutwale ku poliisi simanyi munoonya byapa bye bya myaka 8 mwandibadde mukola ekintu kimu mukwata aji n'onoona omwana Nisha ne mubatwala mu ddwaliro ne mubajjako amazzi ne tumanya oba aji yakozesa omwana oba teyakozesa mwana. Full stop. Naye muli awo mutuwuduyisa. Muli awo mutuwuudisa. Ajati we babanga bakwata omwana wo lemera ku nsonga. Lemera ku nsonga toddamu nakukaabira mu mawulire anti buli lwokabanga abantu bagamba olimu. Toddamu kaaba. Bw'obanga okakasa nti aji yakwata omwana wo lemera ku nsonga. Lemera ku nsonga nti aji yakwata omwana wange. Bw'abanga obujulizi weebuli. Abakazi babonaabona n'abaana. Babafukira emigugu buli bwe balaga abeera n'omwana we ng'ogamba ngenda wabira mukazi wange bakwata abaana bange nga tategedde nti bamukwata. Musajja gwe weetereze. Musajja gwe weetereze. Amazima gali nti musajja gwe weetereze bakuwudiisa. Ajja tiwali wamwanjula. Musajja gwe weetereze. Nje bakite mutuleetera byafaayo bya ddebyo oyo omusajja we yatundira omukazi mu nnyumba. Mukyala w'omukulu lwaki temubireeta ne mubitulaga? Ababukedde mubirina byalagibwa ku bukedde mubituleetere mubitulage. Omusajja omukulu ovaayo mbu ngenda wawaabira mukazi yabba ebyapa. Ebyapa omanyi gye biri. Gwe mwennyini gwe weewola ssente. Omusajja omukulu bakukwata ku mutwe bakukwata ku matu bukwasi jangu tugende wano eno nga naawe ogenda. Kati sasula maama Nisha ssente ze ogende oggyeyo ebyapa byo. Kasi totegedde gye biri. Ate nga gwe wabitwalayo nga weewola ssente mu banka. Wali oyagala kusasulira looni amale yatuule ssente ze zifwe. Abakazi mutuyita badongo, mutuyita basiru. Sebo mutuyita basiru abakazi. Oli akusasulira looni. Amale okusasulira looni akuwe n'ebyapa akwebaza okuba nga wamwebakako ng'omuzaddemu n'abaana. Wacha wewe. Hash. Kwata ssente kati osasule mu banka kimu otegedde ebyapa gye biri nti bakubanja. Lwaki polisi tesigaza maama Nisha oba mubi? Lwaki polisi tesigaza ajati oba mubi? Kati omusango tugulekere kooti ekole. Omusango tugulekere kooti ekole etubuulire ani yakwata omwana. Bantu mwe muli babi.
nze nagamba Silver mabega wa Ajati. Kamu mugame mbu mubi ya bimbata. Sija kuva mabega we. Teria ya gala kuswaza mwana we. Teria ya gala kuswaza mwana we. Aba kazi baba koze likurubiru. Siya, wacha wewe. Wacha, wacha, fungua mdomo. Nkugambi, guno kugenda kutunyumira. Wabula buli omu sigala mu timu yoto tagala. Chinyizo sigala mu timu yoto tagala. Wanga tuwagezeza kwa kunyonyola abantu muganyo okutegeera abamu. Hakati wibitu usibu ni mtu ogenda kusigala mu timu yo. Siwe guli, tuntambala sikutambala. Toli indaba mu timu yo. Nawe sikulaba nga mu timu yange. Unakuru walero, mubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko, tusinkanyeko Fina, mukomera ekigo. Mbadde nyingira, ngate ya afuruma. Ni wangu padenga kasera watutukide, kabadde kawedeka kukulaba abasibe. Muhammad Nsereko kukomera wenjine ekigo, tusobodo kuchuse NeMotoka netudda. Netubako wetu imiride, netunyumyamu ebigambo biyitirivu. Jesija gambe bitono. Jukira bana Uganda fetwa gambye ogwaffe gwa kugeza ako kujjayo kebe bitulowoza ebituli ebiri mu muwaabi w'omusango guno. Fe ogwaffe gwa kujjayo kubimu kubituli ebiri mu muwaabi w'omusango guno. Kakati abakwatiddwa ensonga bajja kusituka. Kakati mu namatekeera omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko y'omu kwabo abesitukiddemu. Era wenjogerera bino. Nga yegase ku timu y'abannamateeka abagenda okuwolereza Haji Ali. Era Muhammad Nsereko gwe twogedde akaseera akawanvu ankakasizza ebimu ku bigambo byanyumizaamu ko ne Haji Ali. Akakasizza bwagenze mu kkomera ebigambo byanyumiza ne Haji Ali. Ekyamazima ye mundamu ye avuddeyo nga munnamateeka ng'alabye. Yo musajja ono yandibanga talina musango. Era munnamateeka ayongeddeko ekigambo nti ekirala kyayongedde okuzuula mu Haji Ali musajja mukakka mu nnyo era kirabisa okubanga n'ewaka Hajjati yabadde yakwata omuzindaalo. Omusajja mukakka mu nnyo ekigenze ewala. Ekigenze ewala. Era kye kyalowoozezza nti buyinza okubeera nabwo obunafu obwayitiddwamu okulabika ng'ajeetekebwako bino byonna. Wabula ekimu ku kyempuliddeera mu nnamateeka agambye abantu temuteekayo nnyo ssuubi kulowooza ng'ennaku z'omwezi asatu nti Haji agenda kuteebwa. Wano wuliriza bulungi. Agambye nga ye amaze okwegatta ku ttiimu egenda okuwolereza Haji. Agamba mubeere nga mukimanyi nti ng'asatu si lunaku lwakuta Haji. Kkooti ye ng'ennaku z'omwezi asatu. Ya kusomera Haji musango kubanga abadde taletebwanga mu kkooti kati ng'asatu wa kusomerwa musango ekajjansi oluvannyuma ddizibweyo olwo nno omusango gubenga guweerezeddwa mu High Court oba mu kkooti enkulu. Kakati abakola ku mpapula balawyers benga ye lwe babatandika okubanga baprocessinga buli kimu ekyetaagisa Haji lw'anaakomezebwa mu High Court abenga aweebwa bail. Wabula ku kkooti ye ng'ennaku z'omwezi asatu bigambo bya Muhammad Nsereko kwegamba teweetaaga nnyo kukyamuka teweetaaga nnyo kulowooza nti ng'asatu teri kyamanyi ky'ogenda kuwulira ng'asatu bakuyita kuwuliriza oba kkooti yali nkolo lwewulira omusango abantu lwe bagenda okusomera bakkooti lwegenda okusomera Haji omusango. Wabula ebigambo ebirala byagasseeko Haji amukakasizza Justice we malo kolewa nava mukomera. Kawefube era gwatandikira kera gwasabye Muhammad Nsereko. Ate kwe kuzuula ani eyeba kakunisha. Kubanga eyeba kakunisha yali mabega wokole ekyo kyonna. Yamuleetedde okubanga ali mukomera. Kakati Muhammad Nsereko agamba. Bwe tumalo okujjayo Haji. Immediately nga twakamujjayo. Ate tugenda ku profiling omusango. Ogusikingira. Justice omuwala nisha okuzula ani ya mweba kako. Awono we wagendo kuliano kombe siwani. Nzija kusawa nyane chitundu. Nemo update sezibade kupolisi yekatwe. Nga sinaba kutuka ate walieri
Echigo, jensika denombaka wa Kampala, Muhammadin Sereko. Story ene chisinze nyo ukutule itila wa moku wanga tuji ingida. Uriye nsongemu elimu involvement yomwana, elimu involvement ya bazadde ababiri. Wabula mubonga mwemuli mchala munafe. Ila chisinge nyo, chisinze ukuleta bachala basingo mbunjo kubanga bachikolachi, nga bajibukira. Na ye, mama Nisha, oina akantuke wayogedde. No gamba. Tosobola kumala gateka bawo mubino singa obadde like nti oinacho oyagala oba ng'oinacho ogoba. Kubanga ekisooka omusajja wamuzaalamu abaana. Kati ekibuuzo kyange kiri kusaidiyo. Abaana bano bo be wazaala be watuuse okubeera nga tewasobodde kulowooza nti bw'onooteeka ebintu bino mu mawulire nti bo tebagenda kubeera affected oba bagenda kubeera affected. Ekintu kino wasoose kukirowoozaako. Oba wavudde eri buvingo olyoka ofuna bano abaagala content n'oyagala okuteeka ebintu bino mawulire. Omanyi abaana bano bagenda okuyisibwa ku ssomero. Bali bakusosoddeko ku ssomero. Omanyi nti bano abaana bagenda tuuka ku extent nga babayimbira oba nga babayeeya nti taata waabwe mukwasi w'abaana. Gw'omanyi bwe kiwulikika. Kale tetuganye oba hajo oyinza okuba tomuyina mu baana. Bwe kinaatuuka ekiseera. Ne batuuka okubeera nga kale amazima gazuuse nti Haji si yakwata omwana oyo. Abaana bano ogenda kukizaayo ku saidi yaabwe okunyigirizibwa okwo kwe bagenda okubeera munako. Omanyi peini gye bagenda okuyitamu ku masomero gye bagenda okuba oba mu makubo gye baliyitira. Oba abantu bwe balisisinkana. Nze nno ngamba ensonga zino mwazanguyira okuziteeka mu mawulire. Naddala okuzibwa bano ba content babayita ba content ki? Content seekers, content bichi. Mwaya ngo kuziba wa. Orwe nsonge mu ogenda kome kereza. Ngo sude chitibwa chomami kuwazala mwabana. Ngo sude chitibwa chicho. Bwechibanga mazima gazu tuse chisane gazuka. Ebintu bino mwaya ngo mango bite kama ulire. Mwani sosa krisi na mubi wamu akade. Nemusoka ne malo kutuka kuchitufu. Kate sawe ni mchano unyana chitufu. Na hikolo uza abana bomusa joyo. Boe baba li kumasomero. Bali mukuyisibwa batya. Bazadde bannange, tusoke tukirowoozenga nnyo, nga tetunnaba kubaako bwe tukola kusalawo, kubanga olumu okusalawo kwe tukola, kusobola okuba okutuufu oba ne kutuviiramu ate ebintu ebituleetera amaziga. Njagala mukomentinge justice for nature abafuna tisa ati muzifune kakati mukwano gwa nfuma njagala twawule enjawulo y'omukazi n'ekifaana n'omukazi onengedde mukomusajja eh? Onengedde numya bulumya yenze mukomoti kakati njagala ng'omuntu okusubscribing oba musajja oba oli mukazi omala kukyuka naga bannanga ayina amabeere naye bw'oba ogenda bw'oti abatamanyi oba kifunfugu kyekitambula Timu kafiti no, kati nkugamba ebigambo bino. Keto nye, kagwake, buli muntu mudini yonna gy'okkiririzaamu. Zendi musiramu. Na ye ne waffe gye banzaala Katonda ye yasima banzaale wano. Kyovula buli mwezi nina okujja ne mbuuza ku taata wange, ne nyumyako naye, ne mubuulira agafa e Kampala. Kamugezeeko okuteekawo obufunfunfu. Mukyala ntwala omukisa okutegeeza nti ku luno nsinzidde okunoonya justice ate ngenda kugifuna. Oba gwani, ku luno nsaba tulabeyo ne kuba president advisor simanyi baani abo abagwa mu eyo category. Abakolayo ku bintu ebiyamba ensi yaabwe. So si bano ba broker. Buli kintu kiza kyo kisobola. Nze yonja musiba, mutambuze amawulire amafu kojja tereza amawa musimu. Mutambuze amawulire amafu. Ati omukazi baamukwata. Ati omusajja naamuddiza ebyapa. Mwali mbalimba omusajja. Ati bagenda kuwa ebyapa ku bwereere. Mukwano, we need this cassette. Atwale biki? Atwale ebyapa. Tiguno mutima gukwagala. Baweereza akayimba kawalukaga bakayita omwoyo gw'okulya. Kulisaayo samasi asobalukaga ku front page. Omuyimbi natanayimba teweetantala ku front page ejja kuweebuula kuba ennaku zino baagigaziya nnene bulala. Naye walukaga ab'e Masaka watukiikiridde bulungi. Kulikayo nnyo taata. Era kati empaala yaffe omwezi guno nagiggyeewo kuba kati ssente ze wafunye sinza kunyigira muntu alina ssente. Ndi kusala magezi nziriddeko ntya tuddemu empaana yaffe etandikire wali we yakolaki. Ate abantu abalala temwenyiga mu mpalana eno kuba mpanvu. N'okusinga olugendo lw'e Matete. Mpanvu nnyo. Munnange ekindeese ne Matete kulima ku muzeeyisa empijja musiimuuleko abalala situmanyi babaagwa bugwi olabiraawo nga battunka n'ensi naye mukwano
waliwa kaimba kakaluka gaka nonye baka ito moyo gokulia. Kagamba, mumaze banga nga mumma nyira. Eh, nero libalumu nemba kula mwa katago. Kati kwenja kukula mwa katago. Tuli wano tuagala justice ya mwana. No matter what. Anika je, anika ayogere, kamu sinzire, na fetu sinzire. Zegu wabadovu maonengede. Hey! Nalewa na mwami wangandava na gamba, checho. Yaronde che, echapa manyage. Nego ya kulango mugogo. Eh? Igwe, baba, uracho ingira mundalo zaba kazi ngoli musajja chintugwe. Tuli mundalo zaba, anakaba sanyizibwa. Na wabuza inebi tundwe bibidi wenyize mulutalo. Gweba kukwata bibiyo. Haine ya kukwata yali misekeni. Oba yali na musi, yazi kubaka kati gowe. Nola ba. Kama haba zaadi kwa sange chitende nga asatu. Njaka nakula kama nige nina kumidia. Utegere ti yenze mkwa msaja international. Ti banotuwa sora. Wino kubwino. Bulimba kubwino. Msabula bulimba. Tuwe sange nga asatu. Kwa mbodolemu. Kambodolemu. Yakula mbiwa kuchawa. Kakati mkwano, mazo kutegeze vitegavye wa feneta agabu kumi. Kwa kumeotu ambalaganibu kanzo busuka bubikuka. Ah.